mikwano ku live ya leero. Mwebale nnyo kujoininga, mwebale nnyo kubeerawo nga bulijjo bwe ziwera ssaawa 7 zennyini. Gwe nga bw'oli eyo nga bw'onyumirwa ekyemisana kyo, naffe erudde eno tuba tukuweereza, tuba tulidde okubeera nga tukuwa obuweereza bwaffe obwa YPA, era tuba tukwesunze nga bwe mbeesunze olwaleero. Mbeesunze ba mikwano, mwebale kujja, mwebale kujoininga. Nammwe abatana joininga mbasaba mubeereko mu gathering. Bw'oba nga ofunye omukisa otutuuseeko, you can share with your friends. Sharinga inbox yo osindikire mikwano gyo abaludde nga bagala kumanya ku YPA. Sharingira bakozi bano workmates bawo okolera. Sharingira business mate wo omugambe nti munange aba YPA babano baguse jangu tubeerewo tulabe olwaleero kye batuleetedde, because olwaleero era tuguse nga tugenda okuba nga tutambulira ddala wamu nammwe nga tubawuliriza ebibuzo byammwe ebyo bye mulina erife nga tusobola okubeera nga tubiddamu bulungi nga bwe mwandibyetaaze. Yes, yenze Siriali nayitwe abafunye ku kyokulya mbalamusizaako. Mwebale kulya, mwebale kufa ku mubiri gwammwe. Bw'otalya omubiri gwo bw'oba okola otya? Bw'oba ogukosa. Olina okulya bulungi omubiri gwo oguzimbe. Ate bw'oba okyalyawo ng'owulira oyagala kulyako bulungi naye nga gw'ogamba nti nze buli kadde buli wemba njagala okulya obulungi, sifuna kintu kirungi. Ntambudde mu Uganda yonna nnoonyeza ekifo mwesobola okulya emmere eyo gye naalya enfuukira emmere yange ey'omwaka wakubuze. Nkugamba nti ffe aba YPM ne YPM Buzichoma Restaurant tuba twasolovize ekizibu kyo. Nakati osobola kubeerawo munange awo nga bw'osoma live wali eri nga bw'okola ka order. Yes, kola ka order. Tuli ready okudelivaringira wona woli kasita oba oliwa, oba oli mu Kampala oba Entebbe oba Wakiso oba ebitundu by'emukono eyo. Tusobola okutuukayo wona ne tukudelivaringira mu Buzichoma. Olwo n'obeera nga ekyemisana kikunyumira, so tobeera awo munange n'onoonya ekyokulya n'ekikubula. Embuzi ya buli kika ffe tukoze eki? Ffe tugirina. Era nga bulijjo munange ku lunaku luno olwokusatu tuba twaze kukubaganya ebirowoozo ku projekiti zaffe ez'enjawulo enganzi eza YPA ze tutwalirize ddala akabanga kanene. Tuba twogera naawe nga tukulaga butya bw'oyinza okukola amagoba, butya bw'oyinza okufunamu mu bulimi n'obulunzi, because nkimanyi bangi bali eyo naye nga nakati takiikirizanga nti obulimi oba obulunzi bulimu amagoba ago agafuna ekiralu. Naye ate nga ekituufu kiri nti kikola ki? Kisobokera ddala obulimi n'obulunzi bulimu amagoba agatalinaalina, bulimu amagoba ag'enjawulo, bulimu amagoba agatasangika. So n'olwekyo tubaagala nnyo, feel free osobola okujjaawo. Oyinza okuba nga olina ekibuuzo, oyinza okuba nga olina okwemulugunya, oyinza okuba nga olina kyoyagala okutegeera kyoludde ng'oyagala kumanya. It's okay, feel free. Nga bwe tuwayaamu genda awo wansi otayipingeko kyoyagala okumanya, otayipingeko ekibuuzo kyonna kyoyagala okutegeera ku YPA, ku projekiti zaffe ez'obulimi bwa kasooli, ez'obulunzi bw'enjuki, nezaki neza obulunzi bw'embuzi. Ffe ababuzi munange abasinga era bwe mutuyita nti ffe ababuzi. Olwaleero njagala era kwongera kutangaazamuko ku projekiti yaffe eya kasooli oba giyite the Mighty YPA Maize Project. Olwaleero njagala tugitangaazeemu because last time twali wamu abamu ng'alina ebibuuzo bingi, ebimu tebyasobola kukola bitya, ebimu tebyasobola kuddidwamu ku lw'okuba nga twalina obudde oluusi tubeera n'obudde nga buli limited ssaawa emu. Kati wena bw'oba oli eyo ng'ofunye akakisa akamiitinga wano olwaleero kweno live y'olwaleero nga olina ekibuuzo kyonna ky'okoze eki, ng'olina ekibuuzo kyonna ky'olina ekitaddibwamu last time nga wakimbuuza era obudde ne bumbula ng'obudde buweddeyo, osobola okukola otya? Osobola okujja kati n'oddamu n'okitayipinga kwawo, tujja kuba tukisoma era tujja kuba tukwanukula bulungi nnyo awatali wadde okwebuzaabuza oba otulina kubanga kano akadde kakyaliyo. So
project yaffe ya kasooli olwaleero njagalira twongere nnyo okugitangazaamu tulabe butya bw'oyinza okugikozesa okugyamu ebintu ebyenjawulo ebinene okozesa otya project ya kasooli ya YPA n'ogaziya ekirooto kyo okozesa otya project ya kasooli n'osembeza ekirooto kyo kumpi bangi nkimanyi tutambulira mu birooto nze nange nina ekirooto kyenina nze nange nina amaka genjagala oluvannyuma lw'emyaka 5 kuva kati nina amaka gengamba nti oluvannyuma lw'emyaka 5 gano at least katonda wange nyamba mbeere nga nina amaka ag'ekika bw'ekiti nga mbeeramu ne famire yange nawe bw'oba oli eyo oli mwana wa buwala oba omwana w'obulenzi oba omusajja akuzeemuko ku myaka nawe era oba olina ekirooto ky'olina abamu mulina retirement plans olina retirement plan gy'oli mu kukolako ogamba nti mu myaka 2 okuva kakano nja kuba nkola ntya nja kuba nditayalinga naye oluusi okyasobeddwa ogamba nja kudda ewaka ntuule butuuzi olabira ddala ng'ogenda kudda ewaka ate obeere board naawe aba YPA we got you sorted. Yes, we got you sorted because tugenda kuwa investment retirement plan nga nebonobo umude mwaso wiza n'okwesanga ate sente zogenda okuba ng'oyingiza ng'oli retired ate munange tozifunanga kw'ebbanga lyonna ly'okoze otya ly'okoledde kyovola nkugamba nti naawe omukulu tukulina we got you sorted also okubeera nga naawe retirement plan yo tugisembeza kumpi era nga tugimakinga okubeera nga ekola etya esoboka obwo n'onyumirwa oluwumula lwo n'owumula ng'oli planned jajja oli planned retired. Yes, si bano aba retiring ate n'omusanga mu kyalo nga munange enaku emumalawo. Yes, oyinza okuba nawe olina oyagala ku retiringa naye okoze ebbanga ddene okoledde emyaka kati si myaka 65 gye turitiringirako kati obala myaka 10 almost otuuka oku retiringa naye nawe kennyini oliawo weebuuza bwe nditayalinga nzira wa mu butuufu ononyeza amaka oliro yagala kuzimbayo ku nyumba gy'onoowumulira mukono obuzzukulu bwo naye ennyumba eganye buli bw'oba ng'okola yes tetuganye osevinze ne NSSF oba oliawo kati ne busente bwo bwa NSSF bwonyine bw'osevinze bukyotandika okukola bw'watandika okusevinga ng'okyali muvubuka bw'obalabalamu ekifaananyi kye bulimu era stiiru tebukuwa kirooto kya nyumba eyo gy'oyagala era naawe ogamba myaka 10 giigyo gibulayo naye nga buli bw'obalamu sente z'olina tezigenda kuwa amaka agogenda okuwumuliramu nga planned jajja olabira ddala ng'ebintu bigaane oli nga bivuddeko nedda naawe tukugamba nti mu myaka 10 gino egibulayo retiringe amaka ago gw'olaba mu kifaananyi kyo oba g'oyagala obeeremu ne bazzukulu bo gakyakola gatya gakyasoboka kasita ogamba nti n'osalawo n'ogamba nti olwaleero kabeeko decision gyenkola nyengere YPA ne projects zaabwe ez'obulimi nteekeyo akasente kange kagira kakulakula olwaleero nga bwe kakola katya nga bwe kankolera sente kijja kuba kisoboka era retirement plan yo ejja kuba etuukirira ddala. So osobola okuyingira project ya kasooli n'otandika ne eka za kasooli zonna z'oyagala kino tokyerabira nga tonaba kutandika kintu kyonna oba okubeera ng'oinvestinga to kumala muzizo to investinga kugamba nti kati kanyinvestinge nange mbeeko kyenkolayo oba nange mbeere memba wa YPA oba nange mbamanye mbu nayingidde oba kanteekeyo akasente nyinvestinge nteekeyo kyenteekayo tomanya mu maaso awo tomanya like you're putting in your money naye nawe ogamba tomanya mu maaso awo ziyinza okunyamba no njagala oteekeyo sente zo with an intention bw'onooba otaddeyo sente zo with an intention ng'olina ekirooto kiri eri kyenkugambyeko kyogoberera kijja kukusiigira ekifaananyi ekituufu olwaleero ky'oba okola otya olwaleero ky'oba otandika nakyo ojja kugamba nti for example ku YPA tugamba nti eka etandikibwako minimum acreage gy'olina okutandikirako okugula wano ku YPA ya $3,700,000 eyo eka emu bw'etinya bwanyamunigina kati gw'ojja kuwulira nti eka emu yabukadde $3,700,000 era nga contract yaffe bwerambika nti buli luvannyuma lw'emyezi 6 ojja kuba ng'oyingiza $1,300,000 ng'amagoba oba ng'amakungula okuva mu eka yo eyo gye wagula kati gwe ogenda kujja ogambe
nti yes kanyingire YPA nguleyo eka yange yakasooli nenga mu butuufu nange ne bwe nkubuuza ne nkugamba nti mwami gundi sente ezo odaddeyo za kinga naawe tomanyi otaddeyo because walaba muno yateekayo ekibuuzo kyengezako okugamba kiri bwe kiti nti nga tonaba kukwata sente ezo zonna kuzisiga mu YPA kugamba nti njoyininze kasooli kuzireeta kuzitwasa kuzitwesiza sooka ofune ekirooto kyo kyokola ki kyolumirirwa kyekigenda okuwa ekifaananyi nti omuntu bw'anaabeera n'ekifaananyi katugeze nga ye ayagala mu myaka 6 okuva kati abeere n'esente oba katugeze olwaleero ayagala mu myaka 3 okuva kati abeere ng'ayingizako sente ezenkana ne miliyoni 600 oba 7 kyayagala tazikolangako akoze buli bizinesi naye tazikolangako naye mu YPA nkugamba kisoboka katate togenda kubanga weetaaga kubeera ng'oyingiza bukadde 7 mu myaka 3 kuba kati atotandike ne eka meka ne eka emu kati gwe ekirooto kyo kya sente meka kya maka ga miliyoni 5 naye olwaleero tozirina naye ogaagala ate owulira ogaagala nnyo okufa ogaagala mu myaka kati mu myaka nga 5 ogwogamba njagala at least amaka mbeere mu maka bwe gati gwolaba mu kifaananyi kyo naye nga bw'obalabalamu tegali wansi wa miliyoni 5 kati gwe nawe weesikeemu ekyo ky'olina saawa zino ekirimu capital ky'olabako ekyo ekirimu capital naye nga tekigenda kukuzaalira sente ezo mu myaka emeka mu myaka 3 okuva kati oyinza okuba olina amaka g'olimu saawa zino naye nga amaka go sigege ekirooto kyo owulira olina amaka amalala g'oyagala oba oli amaka yesi gayinza okuba malungi naye nga gali mu kifo kifunda wenyigiriza eno oba ofuluma eno olusalosalo lw'abaneiba toyina abaana bo tebalina we bazanyira benyigiriza basiiba mu nyumba kati ng'owulira oyagala ofune ekifo ekigazi kati ate amaka go bw'ogasigaza tegagenda kuwa ekyo ekifo ekigazi ky'okola ki ky'oyagala because okyazaala kati olina abaana ogenda tukala ekiseera ng'olina abazzukulu ng'abaana beetaaga okuzannya ng'abaana beetaaga ekifo ekimala kati ago amaka g'olina saawa zino bw'ogasigaza tegagenda kuwa ate ekirooto ky'amaka go g'oyagala amagazi gajja kubeerawo bubeezi yesi nga topangisa naye nga tegalina kyegakola ki nga tegalina kyegakutuusa ku kirooto kyo kiri eri ky'olina kati kyengamba kyekiriwa okozesa otya ekyo ky'olina okubeera ng'otuuka ku kiri eri ekinene ky'oyagala okukola otya okutuukako kati ekikubeesa mu maka lwa butayagala kyaki ndiwo naye munange seetaaga naye lwakusoberwa nga limu kubanga munange gegaliwo gegange nga tekisoboka okutuuka ne kwago gwokola ki gwoyagala lwaki tokozesa ago gwolina negakutuusawa negakutuusa ku kirooto kiri ekigazi ky'olina olaba otya gano amaka bw'ofuna omuntu gw'ogaguza olwaleero babuloka weebali n'ogajjamu miliyoni 3.7 miliyoni 3.7 n'ozisiga mu projekiti zaffe enganzi ez'akasooli n'ogamba nti nze YPA nzireese miliyoni 3.7 njagala mundimire acres 10 ez'akasooli of course ffe tujja kikolera ddala because ffe tetulinaako komo tetulinawo kigenda kuziyiza ekyamazima kiri nti ettaka weeriri erimala okubeera nga tukulimira acres meka acres 10 ate oba kati tuli mu acres 13,600 kati olwo ate acres zo 10 zigenda kutukosaako ki tewali gwezireete kwata amaka ago gajjemu sente gasige mu YPA jemu miliyoni 3.7 zisige gula acres zo 10 ez'akasooli leka ffe tukulimire buli mwezi obeerenga akaunti yo ofunako miliyoni 13 ng'amagoba buli myezi 6 buli myezi 6 obeere ng'ofuna miliyoni 13 ng'amagoba buli luvannyuma lwa sizoni kati buli luvannyuma lwa sizoni bw'oba ng'osiza olwaleero oleese obwo obukadde 3,700 n'obusiga mu YPA n'obala emyezi 6 okubeera ng'oyingiza miliyoni 13 n'oddamu n'obala emyezi emirala 6 okuyingiza miliyoni endala 13 kitegeeza mu mwaka
oba oyingiza millions 2 mu meka 2.6 mu myaka 3 oba oyingiza millions 7.8 kati buno obukadde 7.8 osobola okugenda oluvanyuma lw'emyaka 3 n'ofuna ekifo ekirungi ng'ate kiri mu kibuga wakati ku buno obukadde 7.8 osobola n'okuzimba Munyonyo ku buno obukadde 7.8 ozimba ku estates ez'ebbeeyi z'olabanga ezitasoboka muno mu Kampala n'ofunamu estate n'ozimba ennyumba yo eyo gy'olina mu kirooto kyo ekigazi n'ozimba ennyumba engazi n'obeera nga teweeraliikirira na kufuna bazzukulu nga ne bw'owulira nti batabani bo bazadde teweeraliikirira osaba bazaale ba triplets boka because olina ekifo ekimala olina amaka agamala abaana bwekuba kuzanya bajja kuzanya nawe kenyine osobola kubeera nga kate emikolo gy'abaana bo ogihostingira mu lujjalo ng'ate ng'oli mu kibuga nga teweetaaga kukola ki nga teweetaaga kugenda mu gardens because wa investinga n'okola sente kati olina ekifo ekigazi okiraba otya kiki ekikyakuganya okutuuka ku kirooto kyo nga YPA egamba it can come true just lwakuba gwe ekikuleetedde okubeera nga olaba nga okyalemererwa okutuuka ku kirooto kyo bweraba nga atasoboka buli lwe njogera ku kino ogamba kyakyogeddeko naye capital evuddewa naye eno example gye nkuwadde ye relevant example buli omu gy'alina okulabirako nti buli omu yenna waali alina capital kati eyo emotoka gy'ovuga gy'opaakinga mu lujja lwa Land Road ate nga ne Land Road akyakusumbuwa akyakugoba yaki ddala eyo motoka okyaterese yaki eyo motoka lwaki togitwala n'ogitunda olwaleero n'ojjamu millions 3.7 n'ozireeta n'ozisiga mu YPA n'omanya nti nzisize mu YPA nguze ekazi zange 10 ez'akasooli olwaleero naye ng'okimanyi bulungi nti buli myezi 6 ezo millions 3.7 zijja kuba zikuddiza amagoba ga millions 13 mu mwaka ojja kuba oyingiza millions 2.6 olwaleero bw'oriskinga n'okwata emotoka yo eyo n'ogitunda gy'olina n'ojjamu millions 3.7 n'ozireeta mu YPA n'ozisiga mu kasooli just mu mwaka gumu n'emyezi 10 capital ogwo wateekamu aba yakoze atya aba yavuddemu because for oluvannyuma lw'emyezi 6 exactly tujja kuweerawo obukadde 13 oluvannyuma lw'emyezi emirala 6 gwe si mwaka gumu tukuwa obulala obukadde meka 13 oluvannyuma lw'emyezi emirala 6 ogwo sina mwaka gumu n'emyezi 8 omwaka gumu n'emyezi 8 capital gwe wateekamu aba yakomyewo dda kubanga oba oli mu bukadde 3.9 ekitegeeza nti emmotoka yo already ekomyewo mu myezi 3 emmotoka ye ekomyewo ate oli mu magoba already oli mu magoba ga millions 2 ng'ate okyalinayo seasons endala 3 ez'okukola otya ez'okuharvestinga ekitegeeza nti mu maaso okyalinayo millions endala 3.9 in advance already emmotoka ekoze etya ekomyewo kale njagala kubulya nti oluvannyuma lwa contract eyo emmotoka ogizaawo ate n'ozimba n'amaka n'obeera ng'emmotoka ate ogipaakinga mu lujjawo omuntu omu yagamba nti lwaki ovuga Land Rover nga toli Land Road gwe nange njagala nkubuuze lwaki ovuga Land Rover nga Land Rover ogipaakinga mu maaso g'omuzigo ng'ate Land Rover eyo osobola ogikozesa n'ogijja mu sente eziri mu ssaawa zino n'ozireeta mu YPA n'ozisiga mu kasooli oluvannyuma lw'emyezi nga bwe nkubalidde nti oluvannyuma lw'omwaka gumu n'ekitundu already Land Rover yo eba yakomyewo dda ng'ate okyalinayo amagoba amalala agakufuula Land Road n'ovuga Land Rover ng'ate oli Land Road mukirabira ddala ekintu ekyo so tewali kintu kyonna ekibagana okubeera nga mukola mutya ekibagana okubeera nga mujoyininga YPA olwaleero teri kintu kyonna ekikuleetera okubeera nga totuuka ku kirooto kyo ng'ate ffe YPA tugamba nti kikola kitya kisoboka so enamba yange singa oba oyagala kujoyininga YPA olwaleero saawa zino tulinayo ne ofa eriwo munange tukyali mu mwezi gwaffe ogwa Meefuga osobola kukozesa opportunity eyo mu mwezi gwaffe guno ogwa Meefuga n'ojja
nokola otya noja nojoininga nofuna ka offer kano kasalibwako nobeera ng'ogulira ku miwendo gikoze etya egisaliddwako tujja kusalirako kasente engeri gye tugenda mu naku nkulu yakasente ako ojja kukakozesa muda ng'okubeera nga naawe okola otya nga naawe osanyusa famire yo so osobola tutuukirira ku namba zaffe ez'essimu osobola tutuukirira ku offices zaffe waneeno we twogera saawa zino ku Lubaga Road ku YPA building ku maka gaffe amakulu ku Lubaga Road jangu yes chosen 777 Capital Chicken Run how sure waruga luzungu ki lwawandi how sure that okay those ategeza anti Capital Chicken yadduka mukitege mutukakasa mutya nti mwete mugenda kola ki nti namwe temugenda kudduka yes mwami Chosen webale nnyo kubuuza ekibuuzo ekyo kakati bwemba nga mbadde njogera naawe olwaleero nga ntandika nga nsoose kugamba nti buno buweereza tetubutandise lwaggulo tetubutandise leero tetubutandise na mwezi gumu emabega wadde omwaka gumu emabega wabula tubuvugidde ddala kati emyaka 17 naye nga mu myaka 17 bw'oba ogezezaako okunonoza live ngeno gye nkoze oba oyise ku social handles zaffe era ekibuuzo kyogenda osangayo ogenda sangayo kino how sure you will not run how sure togenda sangayo omuntu yenna nga atulumiriza ng'agamba nti YPA kino tekyagenda bulungi kino tekyali bwekiti ekyo kyokka kyeyogerera kubeera nga tuli bantu abali ku musingi omutuufu nti buli season buli mwezi tusasula abantu bapya buli mwezi tufulumya sente empitirivu nnyo ezituuka mu kawumbi nga tusasula abantu abo ba investinze naye tolirabayo muntu n'omu yadde acomplaininga nti YPA munzigyeko wadde 10 zange 2 tolinawo obugendo okisanga tuliwo ekintu kivugira ddala kyetukola tukyesiga tetukomye bukomi kuweereza mwe ab'omu Central ekintu kivugira ddala wuyo tugulawo ne branch offices ekitegeeza nti tuli bakuvaawo leero because kati bwe tuba tuguddewo kati sofa tuli mu branches 3 nga tetukyali mu kugulawo branches endala njagala ombuulire tugenda kudduka branches ezo zonna ze tugulawo sente ze tuteekamu okuzimba n'okubeera nga tuteekamu ebyetaagisa ye tuziteeramu baani nga tukimanyi nti saawa yonna tuli bakola ki tuli bakuvaawo tuziteera mwani nga tukimanyi bukadde kona tugenda kudduka embuzi zino ze tulina kufaamu emitwalo 10 ye bwe tudisappearinga office negalawo kale office egaddewo katugambe ye embuzi zo zigenda kudisappearingirawa emitwalo 10 ez'embuzi faamu ezitali ntono ze tutaddemu sente nnyingi tuzimba ebyumba buli lunaku tulina obuweereza bwa sako tuwa abantu looni almost kati kawumbi kalamba kali mu bantu bakatuterekedde ku looni tukabawa bagende bakozese bizinesi zaabwe babeere nga bazikomyawo oluvannyuma kati ffe tubeesiga tutya kale fe okubeera nga tubawa sente zaffe tubeesiga tutya nga tetukimanyi bulungi ntakadde konna tudduka nedda tetuli bakuvaawo tuli bakubeerawo because tetusobola kubeera nga tuli bakuvaawo olwaleero nga wenjogerera kati akawumbi kalamba kali mu bantu tukabawanga lwono okubeera nga kabakolera ebintu byabwe yes waliwo ono ali yayitamu Kenya, Nairobi. Yes, we love you, Kenya, our neighborhood. We love you so much. Thank you for joining. We start with how much? Isaiah UG. Isaiah UG nga bwenjogedde mu project yaffe ya Kasooli ekitono nnyo kyoyinza otandika nakyo ze miliyoni 3.7 gwe bw'oba ogamba nti nze ekinene munange sinakituukako naye mu mpeeyi ekyensobola otandika nakyo tukugamba ntandika ne ekemu waakiri eya Kasooli ku bukadde 3.7 eno ng'egenda okuba ng'ekuddiza miliyoni 1.3 buli luvannyuma lwa season ng'amagoba okumalira ddala ebbanga lya myaka 3 we twogerera ezo ze season zimukaaga zogenda okuba ng'okungula awatali wadde okuyimirizaamu nga buli season osuubirayo miliyoni 1.3 I've just joined. What is the topic of masterclass? Yes, King Uganda. Tubadde twogera tukubaganya birowoozo ku project zaffe eza Kasooli naye ng'olwaleero amakanda twagasimbye nnyo ku gundi.
twagasimbye project yaffe ya kasooli. Yes, je tubaddeko wotabadde tubadde twogera ku kasooli butya bwoyingira sente mekaze weetaaga kiriwa kyofunamu ofunamu otya oba okozesa otya obulimi bwa kasooli okukyusa obulamu bwo oba okubaako level gy'otuukako oba okutuukiriza ekirooto kyo ekyo ky'olina mu bwongo bwo kyolaba ng'ekitakola ki kyolaba ng'ekitasoboka. So tusangibwa tulina offices sofa abali e Masaka ebitundu by'e Masaka Buddu eyo temwetaaga ate kujja eno mwe mujja kuba mugenda Masaka ku kikubo ekiri ku Nyendo stage ekiva Nyendo stage nga kigenda Masaka ku Kampala Road. So abeyo bagiyita Kampala Road. Yes, of course ojja kuba obatuukirira ku mafuta ga B Energy awo wali offices zaffe abali mu bitundu by'e Wakiso nawe tewetaaga kujja mu kibuga jangwawe Ainansana na Luvule kumpi n'amafuta ga B Energy osobole okutuukirira abali mu bitundu by'e Sembabule Gomba mujje Gomba Madu awo nawo tulina offices zaffe. Then nimwe abali mu kibuga of course mujja kuba mujja wano mu Kampala wano mu kibuga wakati ku Rubaga Road okuliraana engalabi ya Kabaka mujja kuba mututuukirira enamba zaffe ez'essimu z'oyinza otutuukirirako bw'oba maybe ng'osanze twatuuse makati oba nga tulina kyotegedde 0708 893 144 0708 893 144. So osobola ku saving enamba ezo n'obeera ng'otutuukirira oba n'ojja ku offices zaffe ezo ze nkugambye nkubiraako ng'olina ky'oyagala okumanya. Yes, wano mbadde just ndi specifically kasooli naye oyinza okuba olina ekibuuzo ekirala ku mbuzi. Embuzi ezo zikola zitya? Oyinza okuba olina ekibuuzo ekirala ku njuki. Oyinza okuba ng'oyagala tukusomese tujjeewo tukusomese oba oli awo embuzi zo zikufaako nnyo embuzi zo zikulwalako nnyo embuzi zo tozifunamu gwe walunda embuzi naye olinga eyayingira olunaakuta ezifa toyingizayo wadde buli mwaka zikugendako. Yes, jangu tutuukirire tulina abasawo abakugu ennyo abagenda okubeera nga bakola batya abagenda okubeera nga bakuyambako okuva mu kizibu ekyo ky'okoze okuva mu kizibu ekyo ky'olimu. Jangu tutuukirire ku offices zaffe oba tukubire ku namba ezo otugambe nti munange embuzi zange zinfaako embuzi zange zinsumbuwa embuzi zange sina kyenzifunamu. Tujja kubeera tukola tutya tujja kubeera nga tukuyambira ddala okulaba nga ekizibu ekyo tukigonjoola. Yes, Leonard Namanya 17 years in business are enough to prove. Yes, thank you so much. Of course they are enough. Kyenva okumugamba nti myaka 17 wano wandibadde okola ki wandibadde owulirako omulimu. King Uganda, please answer me dear. Mukwano mbadde manyi nkuzeemu poze nga ekibuuzo kye kyakoze nta saakifunye bulungi. Yes, Classic Farmer, can you lend me money from your circle and you help me still? Yes, exactly we do. Ojja mu circle ne tukuwa loan bwe tumala okukuwa loan ng'ogenda gisigawa ng'ogenda gisiga mu project zaffe eza kasooli tukuweera ddala looni n'osigamu n'obeera nga munange naawe oyingira okubeera nga naawe kati olindiridde okutandika okufuna ku magoba okuva mu projects za YPA. Jangu tukuwe looni bwe wandiika enamba yange eyo 0708893144 Classic Farmer osindikire message we can lend you money bw'oba nga toli member wa YPA nga bw'oba oli member wa YPA ate awo kyangu nnyo because tewetaaga na kutuwa musingo tukuwa buwi looni okusinziira ku projects ziri endala z'okoze ekyo already z'olina n'oyongerezaako just nti oyagala ku expandinga projects zo. Naye bw'oba nga toli member wa YPA osobola okutufunirayo omusingo okusinziira ku looni gy'oyagala ne tukugamba nti tuweeyo kino kyonna ky'olina ky'omanyi nti kiri worth the money that you want then ffe ne tukuwa sente n'ozisiga bw'oli bw'omazeeyo looni n'okola ki omusingo gwe era tuba tugenda kukuddiza ng'omaze okumalayo looni naye naawe n'obeera nga oyingira ekintu kino naawe n'obeera ng'okifunamu. Yes, when I join, will you give me market for my products? King Uganda, yes, exactly. Kasito joining olwaleero
n'ogula eka zo 10 ez'akasooli oba n'ogula eka zo 10 ez'akasooli kyovola bamubyembadde nkubalira sikubaliddeemu okugamba nti oluvannyuma lwa sizoni tujja kuweesawo obweziti ez'akasooli ng'ate nakyo kisoboka mu contract gyaffe gyekiri nti eka emu y'akasooli ekuweesawo 6 ez'akasooli ne oba n'ekuwa miliyoni 1 n'emitwalo meka n'emitwalo 3 ez'akasooli sikyogedde lwaki kimanyi bangi tuli wano ekizibu kyaffe ate butale abantu bangi kisinze okubeera nga kibalemesa okubeera nga bayingira obulimi n'obulunzi butale bwe buzibu abantu bulima ebintu yese olusi ne bibala bulungi nga temufunye na buzibu nti oba tebyabaze nti oba tebyakoze eki olumala bwedda njogera ku ssente nti bw'otuwa miliyoni za 37 tukuwa miliyoni 13 buli sizoni okitegeera so nga ate tusobola n'okuwa esawo z'akasooli naye ate nze nkugamba ssente kuba nkimanyi buli munnayuganda ali wano kizibu kike ateekamu ssente kufuna ssente kuba kasooli osobola kumulima naawe kennyini n'omukungula naye buli bw'olowooza w'ogenda omutunda nga w'omutwala bakuwa 5 3 6 7 8 10 bikusoobera katawo bwe nkugambira nti jangu olunde naffe bwe tujja kuwa akatale ka products zo actually ne mu contract gy'ogenda osayininga mwekiri nti ffe kennyini tugenda kutundira ate ebintu byo bigenda kuba birimu ssente gwezi kyobola nkugambye nti buli eka ekuwa miliyoni 1 n'emitwalo 3 buli season so jangu olime naffe teweeralikira ku kyaki King Uganda teweeralikira ku kya Can you give me a loan and I start the business? Bwoba olina omusingo jangu tujja kuwa looni ffe tetulina buzibu sako naye eri wano okukola yes kasoja n'omusingo gagumala munange naffe oba otuwadde business we are here to work Sako is here to work enoonya abantu beewola munange muje mwewole sente mweziri nyingi tulina akawumbi kalamba twagala kawa abantu muje tubawe sente mugende mukulaakulanye business zammwe sente mweziri Sako eyingiza sente buli lunaku muje kasitafe tukugamba nti looni yaffe oteekamu just ka interest katono ka 5%. So King Uganda it's okay jangu tukuwe looni tuleetera omusingo okusinziira ku ssente z'oyagala tukuwe looni ogenda osige muki osobola kubeera ng'oyagala kuziteeka mu IPA oba ng'oyagala kukola ki oba ng'oyagala kuziteeka mu business yo it's okay tujja kukuwa loan. How Aizo the cool, thank you very much Aizo for joining. How can I be helped trapping my venom from my bees? Yes ng'oyagala kuyiga okutrappinga venom okuva mu mizinga gyo naawe Aizo the cool wuliriza kino nga 23 November 2025 tulinayo farm visit eno tekoma kukoma kubeezi kubeera farm visit nti oba tutwala aba members baffe okulaba embuzi zaabwe ze batereka mu IPA wabula tubeerayo n'emisomo emingi tutuuka tubeere n'abakugu mu njuki tubeereyo n'abakugu mu mbuzi gwe jangu otwegateeko transport amagenda amadda ekyemisana nga ate tetulya bijanjaalo nyama ya mbuzi ekyokunywa ate nga si mazzi bw'oba togaagala unless ng'oyagala mazzi nga bw'okimanyi nti abagagga banywa amazzi jangu twegateeko byonna kwebikoze eki byonna kwebiri ekyokunywa transport ate tetulya bijanjaalo kino nkiddamu just 10,000 togenda kulya bijanjaalo olya muchomo n'ebirala ebigenderako ofunirako ekyokunywerako yes jangu osasule 10,000 ng'ebyo byonna kwebiri olye onywe oyige okubeera ng'otrappinga ki venom okuva mu mizinga gyo yes naawe osobole kukola ki osobole okunoga ssente ezitegerekeka mu ki osobole okunoga ssente ezitegerekeka mu mizinga gyo oba mu faamu yo yes munange kubanga omubisi ogwo nagwo gwina ssente naye ate munange tegwenkanankana naki na venom. What is the gross period of 5 million to be invested in maize project? Yes 5 millions oba ogenda kwongerako obusente butono nnyo okole acres nga 2 ez'akasooli ezo ziba miliyoni nga 3 n'emitwalo miliyoni nga 7 miliyoni 7 n'emitwalo 2 ojja kubeera ng'okola ki n'emitwalo 4 ojja kubeera ng'oyingira project ya kasooli ogule acres zo 2 kitegeeza ku miliyoni zo 5 ogenda kwongerako miliyoni nga 2 n'emitwalo 2 okiraba miliyoni zo 2 n'emitwalo 2 ofune acres 2 omanye nti acres zange 2 buli acre webempa miliyoni 1 n'emitwalo 3 acres zange 2 zijja kuba zimpa miliyoni 2 n'emitwalo 6 buli season mu myaka
ojja kuba okungula millions 5 n'emitwalo meka n'emitwalo 2 mu acres zo meka mu acres zo 2 so bw'oba okungula millions 5 n'emitwalo 2 mu mwaka okumala emyaka meka okumala emyaka 3 kitegeeza w'omalira ojja kubeera mu millions 15 n'emitwalo 6 wetumalirako contract eya kasooli acres zo 2 ze wateeka mu millions 7 n'emitwalo 4 zijja kuba zikuwadde millions 15 n'emitwalo meka n'emitwalo 6 mu bbanga lya myaka 3 because buli season etwala meka buli season etwala yes abali mukunkubira mbadde nsaba tusooke tulinde konve ku live then oluvannyuma nja kuba nkola ki nja kuba mbaddira so if you got my number you can keep it then until you see me ending this live olyoka ombipinge bw'oba tolina airtime osobola kumbipinga naye kimanyi mwena abali ku live wano muli bagagga teri kumwagenda kubipinga mujja kukuba because mbalaba muli bagagga munkubire tubeere nga tukola ki tubeere nga tukola ku bibuuzo byammwe bye mukoze eki because kati ndi mu kusoma comments zammwe kati calls ziba zinterruptinga so ekitegeeza go wa 5 millions mu banga lya myaka 3 lyokka lyokola ki bye weetaaga okubeera nga millions 5 zikuwadde millions 15 n'emitwalo 6 ekitegeeza mu banga lya myaka 3 ojja kuba omaze okugyamu amagoba ga millions 10 n'emitwalo 2 millions 10 n'emitwalo 2 ge magoba gojje mu millions zo 7 n'emitwalo meka n'emitwalo 4 so gwe yabuze ekibuuzo ekyo Joseph ndoza nkuzeemu osobola okubeera ng'okitegedde oba kankyogere mu luzungu because ndaba wakozeseza oluzungu yes Joseph for maize project if you have 5 millions I'm going to request you to add to top up at least 2.4 millions for you to make it 2 acres. Yes, because an acre is 3.7. So 5 million now it will give you probably 1.5 acres. And I don't wish you now, of course, now to go into half acres and all that kind of. I would just advise you to top up with 2.4. Then you make 7.4 millions so that you purchase 2 acres of what? 2 acres of maize. After purchasing 2 acres of maize, immediately after 8 months, you will have your first what? You will have your first harvest. Again after 8 months, you will have your next harvest. Again. Which means in the period of 3 years, that's when the contract will be ending. You will have harvested 6 times because in a year we harvest times. Since here in Uganda, of course, we have 2 seasons. You'll be harvesting 2 times, which means if you're harvesting from your 2 acres, 2.6 million per season, you'll be harvesting in a year, you'll be harvesting 5.2. So in 3 seasons, that will be around 15 millions and 600,000. That's how much you will have earned from your maize. So if we remove your capital for 7.4, there you will be in the profits of around 8.2. That is the profits that you will have earned at the end of 3 years, 8.2. Trust me, you've done a lot of business, but which business can give you that profits? Yet you don't put in your time, you don't pay taxes, you don't do what? For you just put in the capital and you went back, of course, to your businesses. So that's how it's gonna be. So I think you answered. Is it true that you have no username? The question is it true that the buy is it true that the buy 10 get 1 promotion cannot be booked? I pay later. You buy 10 get 1. You must have paid instantly. The only offer at which you can book and you pay later is this one of independence. For independence, you can book and we give you a period of 3 months for you to cover that to cover up that money that you have booked. But for the offer of buy 10 get 1 for free, that one we say that at least pay cash and we do what and we give you what and we give you your 1 more goat, and there is no limit, there is no end limit. You can even buy 100 goats and we give you your 10 what, we give you your 10 free goats. You can buy your 20 goats and we give you your free 2 goats. You can buy your 50 goats and we give you your free 5 goats.
remember these goats we are going to give them to you for free, and then you're going to sign for them, which means we are going even to give you 5 goats or 10 goats or that 1 goat on 10 goats that you have bought, and we still have now to do what? To rear it for you. So that's really a very big offer. In other words, we've given you just you're seeing it as 1 goat for 7.5, but at the end of 3 you will harvest 2.25. That's how much we will have invested in you in a period of 3 months. So don't take that offer for granted. Please, if you know that you can make it, you can reach out to me. I can give you my contact. It's 0708 893 144. See, if you don't have all that money at a go, maybe what I can assure you can call me. Then we see how to do it. You pay a half. Yes, out of 7.5 millions, you pay at least 4 millions for now. Then I give you a period of 3 months for you to finish that what? For you to complete that payment. Then there I will be able to give you that offer. But if you think you can just pay a booking fee and then after paying, no, that one is not going to be possible. But if you know you can make it to pay at least a half, reach out to me on that contact that I've given you of 0708 893 144. Then we shall see how to do it. Osasuleko hafu wade wanotoina kwa username saving a number yange. Is promotion still ongoing? The one I had for the goat? Yes, King Uganda. It's ongoing. It's only remaining with 3 days. It's ending on 1st of next month because it has been an independence offer, which means as it has been running right from the beginning of this month. Since this has been the independence month, it will be now ending at the end of this month. So make sure you can use these remaining days. You also reach out to me, King Uganda. Book any number of goats if you're not ready to pay now, or if you don't have money now. If you have money now, it's better you pay and then your contract starts running, because it's better you pay and then your contract starts running. But if you know you can't make it now, you also, King Uganda, you can inbox me on that number. Then at least you do a booking when this offer is still available. Remember, with this offer, you're saving 63,000 per goat bought. So which means you're saving 630,000 per 10 goats bought. You understand? You're saving 6,300,000 per what? Per 100 goats bought. You're seeing it as simple, but it's really a very good offer. So out of 10 goats bought, if you saved 630,000, which means you can even top up and then you buy another goat. You understand? So era chenkane na wotu batu kuwade offer inge yembuzi endala nera kubanti tetusobola gamba nti ate buy 10 get 1 buli omu tagisobola kati fetugambe nti gwe nawe wemu nawe ganyibwa mu ngeri bwetyo osobola okubeera nga okola ki? Osobola okubeera nga nawe saving akasente ko mitwalo 613. When I take 5 million from YPS Sacco to be invested in the maize project, okay, you will reach out to me. Gwayagala kulya kaloni nga tokateeka mu kasoli, you will reach out to me. Tulabe engeri gy'osobola okubeera ng'okikolamu, amagoba g'ogenda obeera ng'oteekamu, sente z'ogenda okubeera ng'okola ki? Sente engeri gy'ogenda okubeera tukuwe engeri gy'ogenda okuba ng'ozisasulamu back, then tulabe betugenda okikolamu. So Joseph, you can write my number also. Nze mbadde manyi you meaning when you come with it hand cash, but if you're meaning to get it from the loan, then nkubira, because it has now to be some big talk. Now you also save my number 0708 893 144. Isaiah UG. Even if one goat, what did you mean? I don't understand what you mean. Even if one goat, I don't know if you meant that even if one goat we give you an offer, but yes, even if it's one goat we give you an offer and we deduct for you 63,000 per goat bought. Do you guys have Black November offers? Why are you eager to hear about Black November offers? Yet there is an offer that is running now and you're not utilizing it. First, utilize this offer of independence. Mbadde manye ekiriwo kyo wandibadde ng'okola ki? Olwanira okulaba King Uganda. King Uganda lwaki olinda ate tutuuke mu November? Mba ate olinza oba tunaabeera ne Black November offers. Ate nga wano tulina offer
eya independence nga ku buli mbuzi zogula 10 osavinga emitwalo 63 ku buli mbuzi zogula 10 osavinga milioni 6.3 ku buli mbuzi jogula emu osavinga emitwalo 6.3 kati wadala offer cheyo joyagala esinga kweyo King Uganda eyo offer ngamba yamanyi nnyo gikozese okoleki osobola okubeera ng'ogula mukadde kano. To the people who have maize but not a member, we don't offer markets to the people who have maize but are not members. Why? Tulina acres 36 kati ffe munange naffe jangu tumukuguze naffe otuweeko ku katale tukendeze ku ssente z'emisolo ze tubadde tugenda kusasulawa wali eri nga tufulumye waffe eggwanga nga tumutwala ku exportinga oba otuyambye kuba tusasula ssente nnyingi nnyo ez'emisolo nga tukola ki nga tufulumya kasoolo oyo kati naffe bw'otuyamba n'otugulako waffe tuba tukoze tutya tuba tuzisaving naye ng'ekituufu kiri nti bw'oba nga munange toli memba sijja kuwa suubi kasooliwo tetujja kumugula nze ngamba okwewala ebyo byonna jangu next time kasoolo oyo ng'omaze okumutunda jangu olime naffe obitukwase olaba otya nga walima naye nga teweetaaga na kulowooza kuyingira mu nnimiro nga walima naye nga toyagala na kumanya bifaayo nga walima naye gw'olinda bulinzi kukebera ku bank account. How do you see that really Madam Kampala Bay ekyo tokyetaaga naawe nga gwe wateekayo ssente naye kati oli waka weebase n'oba weebisse ka message kajja kyo kye bategeeza okukola ki okulyanga investor ne bwaba yeebase kasente kayingirawo kati naawe jangu okole ekyo olimu okuddamu okwegayirira kunoonya katale because obutale bwo nkimanyi bwangu mu Uganda yaffe kyobola naffe waffe munange tetumutunda mu Uganda ffe waffe tumufulumya gwanga. Hizi milioni ni za wapi? Ani amanyi Oluswayiri abandi kumpi. Hizi milioni ni za wapi oba abadde ategeeza zaawa? Milioni zaawa? Millions za Uganda. This is a meaning millions Ugandan shillings. If I say 37 million, I mean Ugandan shillings, not Kenyan shillings, not Tanzanian shillings, not dollar, not US dollars, but Ugandan shillings. Yes. If I say 37 million Ugandan shillings, that is around, I think, 10,000 US dollars. Okay? Okay? That's around 10,000 US dollars. If I say 37 Ugandan shillings, so if I say you need 37 Ugandan shillings to purchase 10 acres of maize with YPA, that means if you have your 10,000 US dollars, you're done. You can just come and we finish the deal. No need of even transferring it, just bring the money. I have a relative with his money he wants to start. I'm just going to be making you busy because I can't handle two things at a go. I have a relative because ebuzo bingi mba nenjagala kulabanga obudde bwawedde nenjagala kulabanga sina kibuzo kyendekawo ng'omuntu simuzeemu nga tekyatulese wano okukola ki kubategeeza. I have a relative with his money. He wants to start goat farm, the active package. What is necessary? Thank you, Mr. Kasuja. Write this number 0708 893 144. Kindly make sure you reach out to me and we have that relative of yours number and I get in touch with him. It's very easy. He can have that active package from his land. Of course, active package must be from his land, but he can still keep on getting management support from us. Or he can choose maybe to do everything for himself. Maybe he will only need some kind of scaling from us and simple medication in case there is need. But he can do everything for himself. But even if he wants full management from us, we are here. We shall really serve him. Just write my number. Sizoni ya kasooli ya myezi meka. Sizoni ya kasooli ya myezi mukaaga. Chovala tukugamba nti ya myezi mukaaga lye gapa eri wano ebeera wakati wasembera okufuna okutuuka wolidiramu okufuna. Yes, jiba myezi mukaaga joka bwegiti nga watandise okukola ki okukungula. Sizoni ya kasooli simanyi kyotegeeza. Sizoni ya kasooli mu butondo obwaddala ya myezi 4. Naffe waffe okuva wetusimbidde okutuuka wetukungulira jiba myezi meka? 3.4. Naye lwaki ku YPA tugamba nti myezi mukaaga? Ekisookera ddala YPA gw'osasula busasuzi
oba osasudde tetunaba kulaba kiddako tulina okunoonya ettaka tulina okutegeka ettaka tulina okulitegeeka leba mugimanyi okuva wokabalira ate tereza ennimiro teekamu ensigo katate wetubalira emyezi giri 3.5 katate ne bwetukungula jjukira gweoyagala ssente tulina okukaza bwe tukungula ate tulina okukaza bwe tumala okukaza tulina okukola ki bwe tumala okukaza tulina ate okunoonya akatale tupaakinge ate tunoonye akatale tugende tukole ki tutwale mu katale tutunde lwaki oba tuyisusamu gira emyezi 2 okutuyambako okubeera nga tufuna akatale ne tutunda n'ofuna ssente zo mu myezi 6 nga tewetaaga kukola ki kutujjukiza because bwe tunakugamba nti myezi 4 kasooli wajja kubanga twakamala kumukungula nga gw'otukubira ugamba si akaseera kange ak'okukola ki ak'okukungula katuuse naye nga ekituufu kiri nti tetunaba nakukola ki kutunda kitegeera katate we tutundira ate tujje tutegeke ate si gwe oluusi bwe omuntu omu gwe tuba tugenda kubanga bwe kiri nti wasasulira tewali bw'omu bangi abasasula kitegeera nti ne mu makungula si gwe omu agenda kukola ki agenda okufuna tuba already tuwa abantu basasulira mu mwezi gumu gwe basasuliramu so baba bangi baba 10,000 tulina okutegeka empapula ezo kuzitwala mu banka so it's a process kyobola tugamba myezi meka ejo 6 yes buzo bingi I need goats some in Kenya thanks Robert, you need goats, but you're in Kenya. Please kindly save this number. Let me read it once again. It's 0708 893 144 0708 893 144. Save it and let you reach out to me. Okukola ki okugi